Waliwo ekibuuzo ekirala wano ekibuuzibwa owaaye okukuza ebirevu si kyatteeka oba kyatteeka ng'abasalafu abawahabu bwe bagamba. Mu Sahih al-Muslim ekitabo kya namba 2 kya 2 hadisi 259 ne Sahih al-Bukhari hadisi namba 5893 mu mulyango ogw'okukuza ebirevu. Waliwo hadisi nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yagamba khalifu al-mushrikin ahafu shawariba wa awfu liha. Funa bulungi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yagamba nti tuberenga twawukana, funa bulungi, obanga twawukana n'abayahudi, obanga tuteekawo emitangiro n'abayahudi abajuzi nga tukendeeza ebirevu byaffe bino ebiri waggulu w'emimwa era nga tukuza bino ebya wansi. Nfuna bulungi. Nolwekyo embeera bwetu yaliwo basiramu nga abayahudi bakuza ebirevu byabwe. Ekibuuzo kyera kikyali owaayo okukuza ebirevu kyatteeka oba si kyatteeka. Nfuna bulungi. Leka Sahih Bukhari eberenga ekiddamu Sahih al-Bukhari hadisi ya 5892 ekitabo kya 77 hadisi wanwalu ne hadisi endala era mu kitabo kyennyini ekyo hadisi ye19 Nafi y'omu ku baripotinga eno hadisi mu kitabo aganda ffe bana abasunni agamba nti wakana ibn Umara idha hajja aw itamara qabadha ala lihiyatihi fama fadala akhadhahu. Agamba nti yagenda ngokola hijja ne umra, mfuna bulungi, yakolanga yakwatanga omukono gwe naguteeka ku birevu, mfuna bulungi, nakwata ku birevu nasalako nabikendeeza ebyo ebirevu ebyali bisukka ekibato kye. Kiba kitegeeza nti ono sahaba, mfuna bulungi, yakendeezanga ebirevu bye. Mfuna bulungi, wetuba nga tugoberera nnyo basahaba, waki sunna yono tetugigoberera ey'okubeera nga yakendeezangako ebirevu bye. Mfuna bulungi muganda ng'ekitiibwa. N'olwekyo singa kyali kyatteeka okubeera nga tukuza ebirevu, ono sahaba yandibadde takikola, because ekintu ekiri wajibu kiringa wona gamba swala nti dhuhuri ya raka 4 n'osala raka 2, awo eswala Katonda bagenda gy'okuba mu maaso. N'olwekyo okuza ekirevu si kyatteeka. Mbayita tubeerenga tutegeera ekiramu kya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutegeere dini yaffe ekiramu kyali Qur'an wa itiratihi, Qur'an n'abantu benjuye ba Al-Bayt alayhi salatu wassalam ngetwala mu Sahih Muslim volume 2 page 238 abantu Katonda byafula okwagana okugoberera nga teeka Sahih Katonda abantu byafula okwagana okugoberera nga teeka mu Surati Shura aya 23 n'abatukuza mu Suratul Ahzab aya 33. Abantu bwe bava ku kiramu ekyo ne batandika okugoberera Ibn Taymiyyah eyafiira mu komera mu Syria olw'okuleeta, ofuna bulungi, olw'okuleeta ensomesa bweti ekontagana ne Qur'an n'enkola ya Nabi Muhammad, abantu ne bavaawo ne batandika okufuuka abawahab n'abasalafu. Afunye ensobeera ng'osharingira omulala. Assalamu alaikum warahmatullah.